Ofiridwa mirundi ebiri. Ofiridwa ze watadem. Ato ofiridwa. Nezo gendo kudamu funa masa. Ukubaka tewachari asobola kuwa za abadaa kuwa. Iwe bigambo vya Gravity Omutujju. Baba deba mulabula. Kuongeri jafiridwa mu musical. Kubanga ya salawo kuyingire byobufuzi. Salawo kuwate kubulimu. Boba mu byabufuzi. Bera mu nabyabufuzi. Boba mu music. Sigala mu music. Tosobola biku asaganya bibiri n'olowooza nti onaamalako nabyo. Olwaleero Gravity gakaba gakomba kubanga ebivulu byamusaze ne bidda ne mukati. Ebiseera ebisinga omuntu omugezi yenna kyali kwetagisiza obuteetama mu ntalo. Nakyogerako dda emabega wali. Bwe ntunuulira omukulu ono yeekubye amayinja asatu omulundi gumu. One. Kati ofuuse munafu. Bato kyaleeta abantu kitegeeza ssente zigenda kwesala. Naye nga luli zibadde zijja. Financially ofiiriddwa emirundi ebiri. Ofiiriddwa ze wataddemu ate ofiiriddwa ne z'ogenda okuddamu ofuna maasa okuba kati wakyali asobola kuwa z'abadde akuwa. Two. Abadde akusasula okuvuma kati yewuwa oli munafu. Either way osobola okuba ng'omulimu oguluuzinze oba nga akasente ke baadde bakuteekako budget kati yeesaze. Kubanga buli wotuka ekiseera nga tokyaleeta muntu yenna yenna. Obanga abantu tebakyasobola kujja. Ate ng'ekyakuwa ssente bakuteekamu Circus. Nayogerako emabega wali ne mbagamba akazannyo ke bayita Romani Circus. Empula bw'ayagala okufuga oba omukulembeze ng'ayagala okufuga. Adida ebintu ebikunganya abantu abangi n'abiteekamu ssente. Olw'okuba nti omuntu ono akunganya abantu abaako amasannyalaze mangi. Y'ensonga lwaki olaba Messi oba Ronaldo nga bamuwa miliyoni 15 omuzannyo omu. Naye ne badira miliyoni endala nga 10. Nga 10 ne bazigabanya abazannyi abalala ate 9. Naye nga Ronaldo tasobola beera mu kisaawe w'omu. Omupiira ne guggwa. Aa. Ayina okubeeramu ne bali abalala kuba nabo balina roolo gye bazannya. Mu mbeera bw'eti, omuntu akuwa ssente buli walaba ng'okendedde amaanyi. Circus yebe ekoze. Kubanga kikulu kyali kya butabeerayo na muntu mulala asobola kunganya balala. Kati kitegeezo oyina okusigala ng'oli munafu. Kati bw'oba ogudde yetagenda kuddamu kuwa business. One. Two. Y'obadde osaba ennyingi kati ssente ebbeeyi yeesaze. Obadde oyimbira ssatu kati ogenda kuwemu kitundu. Three. Ofiiriddwa ze wataddemu n'abantu n'obudde. Tejjukira buli customer ajja tadda. Kakati ekintu ekisobola okutaasaawo kiri kimu bakiyita perfection. Ndi oli muntu akola ekintu ekirungi ennyo omuntu gy'atasobola kwewala. Oli w'abasajja nga b'olaba kamiliyoni n'abantu abalala abagwa mu kkubo eryo. Kati bw'oba toli awo ogenda kufunamu otya? Olaba ogudde emirundi esatu. Entalo si nnungi. Kyalibadde kirungi bw'omanya nti oli mu mbeera bw'eti n'okola ebikwatako. Buli olwana olutalo. Ewe bw'otalekayo liiso kati oleseyo omutima bulaaza. Simanyi meseji zino bazi batuukako. Teweetabanga mu lutalo teruyina kalungi kaluvaamu. Ne w'owangula oyinza okuwangula n'ebiwundu. Olya kkuba okugulu n'akutula gwe n'omukuba n'omutta. Afudde naye naawe osigadde oli mulema. Kitegeeza naawe ofunye impact wadde ofunye obuwanguzi. At some point omuntu gw'owalana nga takuyinaako obuzibu n'entalo ze mwetabamu fundikira nga zifundikidde mu negative siding era gw'afiirwa.